أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. abatuliriza mwenda abapaala FM radio abami n'abakyala abavubuka n'abantu ba Katonda mwenna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abafunye birungi alhamdulillahi rabbil alamin, kubanga wiki teyinza kuggwako nga tewali bafunye birungi. Wiki teyinza kuggwako nga tewali bakutudde eddiiru ng'enjogera y'ennaku zino bweri. N'abafunye ebizibu nabo ate era babaamu. Sunnatul haya y'enkola ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mulimu abafuna ebizibu, mulimu abafuna ebirungi, naye tusaba buli muntu yenna okubeera nga yeekwasa Allah subhanahu wa ta'ala. Seba Haji, tuli ku mulimo ogw'okuzimbako abasanda. Omuntu ayinza okubuuza nti kyekyoka kye balina okukola okubeera nti buli ssaawa batugamba kuwaayo. Naye ekyo ekibuuzo tetuyinza kukyanukula, wabula tulina kukirekera abakibuuza babeere nakyo era bakyanukule. Naye nga ffe omulimo gwaffe omukulu bwe kubeera nga tukubiriza abantu mwenna okubeera nti omuzikiti ogwo guggwa. Bamaseka bangi ku muzindalo wano wentudde basomye ebintu betubeera ku marediyo gaffe tubiwulira, aya zisomeddwa, hadisi ziweddeyo, naye nga zonna tezirina kyezaagala wabula zaagala kirungi, n'ekirungi ekyo nga kyekyokuwaayo. Omuzikiti betuba tutunuulidde mu Qur'an ey'ekitiibwa, Allah teyayogera ku masomero, temulimu aya egamba nti abange mwabakkiriza amasomero, wabula mulimu kigambo masajid, mizikiti. Innama ya'muru masajid Allah man amana billah. Ze aya zirimu abantu abo abazimba emizikiti bantu baba bamaze okuyingira okufuna imaani. Innama ya'muru masajid Allah man amana billah. Kati mulimu aya gamba innama ya'mur madaris. Terimu sigirabangako, wabula boogera ku masajid mizikiti. Madaris ngati munagafuula bidya. Naye okuzimba kyekintu mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyeyatandikirako. Tusibye tukisomesa bamaseeka bukyanga abantu bagamba mizikiti. Lwaki tuli nnyo ku mizikiti? Kyekintu Mukama waffe gwe tugoberera kyeyatandika nakyo ng'ayingidde Madiina. Era omuzikiti ogwasooka okuzimbwa yali Quba. Awwalul masjid usisa fil islaami, ogwasooka okukola ki okuzimbibwa gwali Quba. Mbaserabidde naye nga nkakasa nti kyekyo, obwongo bwange tebunnimba. Omuntu ayinza okubuuza nti lwaki teyazimba Makka ng'ate nga teyazaalibwa? Naye ekibuuzo ekyo bwe kitunuulidde nawe ddamu, omusajja yali ayigganyise. Kati ebyokulabirako bingi. Oyinza okutunuulira omuntu ng'akyali mu buyeekera, tekireetebwa ekityo. Oyinza ogaa nti kankole gavumenti eruweero kuba agenda atandikira ng'ate bakuyigganya. Naye istiqraar bwe yamala okujja yalaga abasiraamu nti tulina okutandikirako kubeera nga tulongoosa emizikiti. Nze naawo kyenva ngamba olwaleero nja kusomesa ku mukyala. Abakyala bano nze nagamba njagala nnyo abakyala ba Uganda bonna bayingire ejjana. Allahumma amiin. Okujjako ali baagaanye. Abakyala njagala nnyo bayingire ejjana, ate njagala nnyo omutindo gwabwe ogw'obusiraamu gubeere nga gugenda waggulu. Nati Allah subhanahu wa ta'ala ebiseera bino bw'oba otunuulidde nga ffe abasajja abakaddekadde, otunuulira Uganda nti yakyuka nnyo okuva ku sayidi eyaffe ey'abasajja n'egenda ku sayidi ey'abakyala mu byenfuna bagazi bulungi nnyo. Naye tuyinza okulowooza nti abakyala bano ddala emizikiti be tuba tugyogeddeko bagwiramu wa? Era abakyala okuzimba emizikiti
kiri kitya okubeera nga abantu babeera awo nga tuboogerako nnyo baweeyo saddaaka zaabwe n'abaami. Naye olwaleero nja kusomesa ku mukyalo omu ayitibwa ummi oba ummu mihjan radiyallahu anha. Omukyalo ono ayitibwa ummu mihjan muraatun sauda, yali mukyala nga muddugavu, naye ebyafaayo tebirina linnya ly'eddala bye byogerako okujjako kumuyita ummu mihjan au mihjana. Omukyalo ono yali mukyala nga si w'amaanyi e Madiina, yali musajja gwe bayisaamu amaaso, era nga yali muntu abalibwa mu bantu abanakunaku, mu bantu abawangaalira e Madiina. Omukyalo ono teyalina kika. Omukyalo ono tewaaliwo omuntu asobola kumubuuza bw'aba abuzeewo n'amubuuza nti owaayi Ummu Mihjan ali ludda wa. Naye omulimu gw'omukulu mu Madiina gwali tanzifu almasjidi annabawi, nga omulimu gw'omukulu kulongoosa muzikiti ogw'e Madiina ogw'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kyekyamufuula ow'ettendo era kyekyamujja mu bw'amasiikiini bwe tujja okulaba insha allahu taala. Omukyalo ono Ummu Mihjan radiyallahu anha yali muraatun sauda, yali mukyala kaddugala nga bondaba, yali mukyala muddugavu. Byafaayo tebyamwogerako nnyo okujjako tumanye erinnya limu lyokka lya Ummu Mihjan oba Ummu Mihjana. Era omukyalo ono yali mukyala ayisibwamu ennyo amaaso, era nga y'omu ku bantu betwalise nga bamisikiina abaali mu Madiina, abataalina kika, kuba Abawarabu baali beeyagalira nnyo mu bika byabwe. Era tewaaliwo omuntu ayinza kubeera ng'amunoonyerezaako bw'aba abuzzeewo nti fulaani aliridda wa, kuba akati wano Haji Kaliisa bw'abulawo bantu bayinza okugamba nti Haji Kaliisa ali ludda wa. Naye ono tewaaliwo amubuuza. Omukyala ayitibwa Ummu Mihjan. N'omukyala ono omulimu gw'omukulu yali bitanzifi almasjidi annabawi, yali omulimu gw'omukulu nga kuyonja buyonja mizikiti gwa Nabbi sallallahu alaihi wasallama mu ebyo ebirabika nti tebigenze bulungi. Omukyalo ono yali tamanyiddwa nnyo mu Madiina olw'okubeera nti yalina amubika n'Abawarabu baalinga batambula n'ebika byabwe. Naye omukyala ono Ummu Mihjan yayingira mu byafaayo lwa muzikiti, ate ye nno nga tazimbye buzimbi, wabula ng'omulimu gw'omukulu mu muzikiti gw'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama walinga kuguyonja nga gwe mulimu gwe yeewaayo okukola ogwannakyewa. Era nsuubira nti bwe tukulidde abantu babadde balongoosa emizikiti ewaffe embyalo babadde bakyala naye nga bakulukulu, naye ng'abantu babanyooma. Naye omukyalo ono omulimu gwe gwalabika oluvannyuma lw'okubulwawo kwe, era n'afuna ekitiibwa ekyamuyingiza mu byafaayo olw'okubeera nti alabirira omuzikiti ogw'ekitiibwa ogwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Ayingira atya mu byafaayo? Basahaba baali tebamutwala ng'ekikulu olw'ensonga nti yali mukyala ajja n'ajjawo ebisasa. Omuzikiti gwa Nabbi naye nga bwe wali ogumanyi bwe gwali gufaanana, tegwali nti gulimu tails. Mu Luwarabu tailu baziyita bulaati. Lam yakunu hunaka bulaati. Temwalimu bulaati, temwalimu asment, temwalimu kiki, wabula muzikiti ogwali guzimbiddwa nga gwaliriddwa biwempe, oba biwempe bya minazi oba biwempe bya ntende nga bw'omanyi. Naye ng'omulimu gw'omukulu ono Ummu Mihjan nga gwakulabirira muzikiti gw'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nga temuliimu kantu konna kayingiramu oba kapapula ye ng'ajja omulimu gwasooka okukola. Naye Ummu Mihjan ono oba Mihjana bwe bwakeera ku makya, Allah subhanahu wa ta'ala n'amukoola n'amutta. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayingira mu muzikiti nga gukyankalanye, alaba bwe gwali gutambula si bekukola ki gutambula. N'agamba omukyalo omukadde eyalinga alabirira omuzikiti yalaga ludda wa. Bano abakyala muwulize nnyo,
emboozi eno mukyalo ono bingira byafaayo yayingira mu lwa muzikiti naye gwe mulimo gwe yali alaba nga gwalina okuwaayo lillah. Bamaze ogaa nti innama ya'muru masajida Allah man amana billah, abalina okuzimba emizikiti bye babakkiriza Katonda n'olunaku lw'enkomerero ne bayimirizaawo n'esswala. Naye ng'omukyalo ono yali talina ssente zisobola kubeeraawo nti akola ki, awaayo azimbe akwate toffaali abeere ng'azimba omuzikiti. Wabula ye kye yalina okukola kyali kimu, ng'olwaleero omuntu bolaba bwe tuli ku mulimo guno ogw'okuzimba omuzikiti gw'e Kabasanda, nti waliwo omuntu nga tasobola kuzimba kisenge kyagwo wadde ekiraabiro kyagwo, naye ng'asobola siringisi 1000. Kati mutwale mu mbeera eyo nti ne Mahjan bwatu bwe yakola ki, yasobola. Era naffe nga batubaga nti gwe kyosobola, omukyala ali wano n'omwami, kyoba okola ki, kyoba oweereza. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha, aya ziri 2. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ne mbaamu endala la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha. Allah talina muntu gwavunaana era gwawaliriza okujjako ekyo kyasobola. Nawe kyosobola kyoba okola ki, kyoba onyiga oba sinye 2,000 oba 3,000. Tugenda maaso n'omukyalo ono Mahjan radiyallahu anha, ebyafaayo byamwogerako nga bimwogerako bitya nti omukyalo ono bwe yamala okufa Allah subhanahu wa ta'ala n'amujjulula. Basahaba tebaatwala buvunaanyizibwa kutegeeza ku nabbi, ne bagamba omukyala yafudde, nga balaba tekyetaagisa. Omanyi Allah yakola abantu, ffenna abantu waliwo ebintu ebimu ebitendo bye tutendebwa nabyo, naye nga kitendo ekyokunyooma abantu olw'amadaala gaabwe, ekyo tekisosola okujja kuba nabbi. Kwegamba okugeza kati minisita bw'aba afudde, His Excellency bamukubira akasimu, n'ekyama ne LC1 bayinza obutamukubira bigwerawo mu baradisa waawo ate nga olina oludda lw'ogwako nga oteekwa okubeera nga oli w'amaanyi sayidi emu oba endala. Naye otherwise bw'obeera nga tolina ky'oli, oyinza okuzikibwa nga Yusufu bw'ayinza okuzikibwa kuba teriyo akola ki, teriyo amumanyi. Naye omukyalo ono radiyallahu anha yafa. Bw'amala okufa abasahaba tebaatwala buvunaanyizibwa, wabula bo baabyekolerako kubanga excuse gye baawa eri omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali kwegamba teyamumatiza, omubaka teyamatira ne excuse gye baamuwa. Kiki yakola olw'ensonga tibaamunyooma, ne balabika ng'ensonga ye bagifudde entono. Naye bajja Nabi sallallahu nga amaze okulaba omuzikiti gukyankalanye, yabuuza nti omukyala abadde alabirira omuzikiti ali luddawa? Ne bamugamba nti twamuziise eggulo ya Rasulallah. Nabi sallallahu amawulire ago tegaamukola bulungi. N'abaga nti lwaki temwambuulidde? Kubanga ono ayogera Nabbi sallallahu yamanya abantu be, omuntu ayinza okubeera awo nga yamanya abantu be. Tobalaba ne mu zakatul fitri tubagamba abantu bagireete ku mizikiti. Twayinza okulaba omusajja ng'olubuto lunene n'essaati eyiseemu ligiyuzizza, naye nga wallahi talina kyagenda kukola ki, kulya kidi. Obangi gyo tubasanga ku nyama y'abatake nga basimbye eki, basimbye layini, naye ng'omuwalimu ono mumulaba nga atalina kyakugira kyakola, yamanya abantu be batambula. Era ffe boolaba nakugambako Haji Karimu nti ffe tumanyi eyafunye ssente, ate ffe tumanyi eyavuwadde, era ffe tumanyi ani agenda okwavuwala. Abo tubamanya lwa nsonga ki nti oba oli awo najja assalamu alaikum sheekhe mudda mu kasonda gwolowooza atya oba omusajja omugagga oba sheekhe agenda mukutula, naye abatagenda mukutula oluusi amuyitira mbisibulye nti konteina zonna baazikutte, nzaabaddemu ekiseesi zonna baazikutte sheekhe, walaba wano neetaaga dduwa. Era nze nagamba nti kuolabira nga omugagga nga sente zigenda ziggwawo, kusooka ku layini ya Juma, tasolaba omugagga ng'asoose ku layini y'ejjuma ng'omanya nti sente zigenda ziggwawo. Omugagga ye najjuza bujjuza swala, ye sunna yaabwe.
ajjabuze kola ki kusala kubanga emirimu gimumalayo naye kasobola banga atandise okutereeza ab'embuto ennene gwe weyongerako emabega gwe kola bwoti ng'omanya nti ezo sente zakoze ki ezo sente zigenda kati ono omubaka Muhammad sallama ye yatuyigiriza enkola eyo ey'okumanya abantu bano ey'okumanya abantu bano gw'olaba musajja ki omugagga fulani ng'akeera mu muzikiti gwe n'otabanya sofe nga twategeera dda omusajja emmaali yonna yaggwawo dda yasigaza lubuto nalwo olugenda lukola ki luggwawo kakati ono omubaka Muhammad sallama ye abantu be yali abamanyi n'abuuza aina fulana omukyalo ono abadde alabirira omuzikiti nga sikyamulaba ne bamugamba nti omukyalo oyo twamuziise eggulo twamukoze ki n'amazedde omuziika kati lwaki temwaŋŋambye ne bawa excuse ne bagati ya rasulallah twakusanze weebase era wakarihina twatidde nnyo okubeera nga tukola ki nga tukuzuukusa hadisi ndowooza kanjirete makulu gaayo nti omukyalo ono bagamba nti fawajadu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kadinama basingana omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam akoze ki yebase fakarihu an yuqidhuhu ne batamwa okubeera nga bakola ki bamuzuukusa fasallu alaiha bamusalira wadafanuha bibaqii al-gharqadi bamuziika mu bakiye madina falamma asbaha bebamala okukeera kumakya falamma asbaha rasulullahi bebwamaru nabi sallallahu alaihi wasallam okuzuukuka kumakya jaa'u bajja abasajja basahaba fasa'alahum anha ne bamubuuza n'ababuuza ebikwata ku mukyalo nti omuzikiti nga ndaba gukyankalanye faqalu ne bagamba nti kad dufinat ya rasulallah twamaze dde okukola ki okumuziika wakad jiinaka fajadnaka naima twaze ne tukusanga ng'okoze eki nga weebase fakarihina an nuqidhaka ne tutya okubeera nti tukola ki tukuzukusa qala naga nti fantaliku mututambule tugende fantalaka yamshi wa mashaw ma'ahu n'atambula nabi sallama n'agenda okutuusa aruhu qabraha we bamulaga entaana ye faqama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam n'ayibirira omubaka Muhammad sallama wasaffu wara'ahu ne basimba emabega we fasalla alaiha namusalira wakabbara arba'an naleta takbira takbira nya eyo na hadithi eri musahihu nasa'i bikitabo kya nasa'i ngaba wati hadithi bibakola ki batambula nsubira nti shekhe muganda wange shekhe Umar Siddiqi ayimu hadisi mukubu nnyo atebekedde kati akola ki nabi salama kyejagadde wali bushahidi mu kintu kino yagani inna hadhihi alqubur entaana zino zemulaba mamlu'atin dhulma zijjudde bizikiza sobola nti olwaleero tugamba abantu baweeyo kati n'ekyokuwaayo kyekiyinza okutangaaza entaana zaabwe ku bizikiza by'abantu abazirimu oba bakadde baabwe oba baganda baabwe oba kiki abalimu bonna bomanyi abooluganda lwago oyinza nti after all eggulo nawadde ate n'olwala naye nga kitaawo ali mu ntaana jamaani naye entaana eyo mamulu dhulma ejjudde bizikiza ala ahaliha tosuubirayo ettaala gy'oteekayo yeene yettaffaali waayo kati bw'omala okuteekayo nga balbu ekola ki kati entaana gitwale nga yaka twaleyo gwe tulina kubanga ebifaananyi ebyo bikola ki bw'oba totaddeeko sente raswida sente ennyumba eyinza okukwata ekizikiza nze olwali tubadde tuva mu tawuni olwaleero ngeze okutuuka eka nga gaweddeko neera mbaze gamba mutabani wange nti owaayo akapapula kakano ntambudde nako manyi tosigwako obupapulapapula ogw'amasannyalaze bamanya abasigaddeyo simanyi ngeri ki gye bagakozeseza nonga ateekako kakati naawe okuteekako kwayakayo omuntaana buli kyoteekayo wa mukaddewo nga kabalubu kaaka gwomanyi oyinza okubeera ng'otaddeyo omutwalo gumu ojja kufuna yunisi 4 obula kubanga lyonoobeera ng'otaddeyo yunisi 4 era zijja kutambula awo mpola mpola bwe tokoowa kugamba nti nga bw'otokoowa kugula yaka
era tokoowa kutangaza kizikiza kya mukabbuli ekyo ekizikiza kubanga ebyo bannange kabbuli kinya si kyakuzanya hadisi emu Nabi salama yagamba nti khalaqa Allahu al-qabra Nabi sallallahu Allah yakola kabbuli min ghadabihi ng'agikola mu busungu bwe kubanga enyiga naye nga bano abasigadde ekintu kye balina okukola sadaqa zino zituwaayo nezimulisa abantu baffe abali mu ntaana ezibeera nga zizigaziya kati ono omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku mukyalo ono yagamba nti inna hadhihi alqubur entaana ezo zemulaba mamlu'ati zulma zijjudde ebizikiza ala ahliha ku bantu abazirimu wa inna Allah azza wa jalla naye Allah ow'ekitiibwa yunawwiruha aziteekamu ebitangaala bisalaati alaihim n'okusabira abantu abo abazirimu Allah n'ateekamu ki ebitangaala kyobalaba mu hadisi eri idha mata ibn adam bw'aba afudde omwana adamu inqata amaluhu illa min thalathi emirimu gye gikutukawo okujjako emirimu esatu mulimu awwaladin salihin oba omwana omulongoofu yad'u lahu ng'asabiraani taata we oba maama we oba kojjaawe oba jjajjaawe sisuubira mu bantu abali olwaleero wano abawuliriza nga okujjako nga wazaaliddwa ggulu ne baba wazaaliddwa ggulu era jjajjaawe ayinza okubeera nga taliiwo oyo abeera wa mu lulyo olwo okubeera nga ositahaka okubeera nga obaako ne koowaayo okusobola okukola ki okutangaaza egundi eno kabbuli ye lwaki ndeese ekintu kino ndeese ekintu kino nti omukyalo olwo omulimu gwe yali akola mutono ate nga gukwatagana ku muzikiti kuguyonja buyonja kugukola ki kuguyonja buyonja naye ate butya omuntu akutte ettaffaali n'aliwaayo n'azimba ng'ekimuzimbya nga tazimba lwa malala kuba tuzimba amayumba mangi shaka bino byonna bye tulimu abantu tetunnamanya wa gye tulaga omuntu bw'atamanya gy'alaga tayinza kumanya gy'ava olw'ensonga nti abantu bangi tuzimbye amayumba era tuzimbye amayumba ekitali kibi kubanga omuntu mu bintu ebimu by'alina okukola kusula bulungi kulya bulungi kwambala bulungi ebyo birina rukhswa naye abaffe ennyumba eno oluvannyuma lw'okugivaamu ennyumba eri gy'ogendamu ogitegekedde ki lwama akwata assurance naga nti man bana lillahi masjida omuntu azimba ng'azimbye ku lwa Allah masjidan ng'azimbyeko omuzikiti bana Allahu lahu baitan fil janna Allah amuzimbira ennyumba muki mujjana omumahjani oba mehjana bwe tubaddeko ekyafaayo ky'omukadde oyo gwe mulaba akeera namwe mubamanyeeyo mu byalo abakyala abakadde abo ne bajja abakyala ne banga bayonja emizikiti gyaffe tusaba Allah bataasi mulabye ekitiibwa nabbi kyamuwadde ate ng'omanyi omuntu nabbi gw'aba asabidde nabbi gw'ayimiriddeko ku ntaanaaye jjukira lwaki bano oluusi tebaagenda wa nabbi kumwesibako babeere nga bamubikira omukyalo oyo nabbi naye ku sayidi ye munnanga abamu ng'asindika Umar oyo genda omusaalire ya Abubakari genda naawe oyo mugende mumusaalire oluusi ng'asitukiramu era omukyalo ono gwe twogerako mu mihjan oba mahjana mukyala yafuna ekitiibwa lwa muzikiti era nabbi sallallahu alaihi wasallam nga bamaze okumumubikira nti yafa yemu ku hadisi ze tulina nti omuntu bw'aba afudde n'aziikibwa omuntu asobola okugenda n'ayimirira ku ntaana ye fasalla alaihi aw alaiha n'abeera nga amusaalira naye ng'omukyalo ono kuba nabbi sallallahu alaihi wasallama oluvannyuma yasaba basahaba mumulagirire wa waakoze eki waaziikiddwa era omubaka yatambula ne basahaba ne basimba nabbi n'abakulembera nga bwe tugambye nti fakabbara arba n'alita takbira meka nnya nga bamaze kubabuuza dulluni mundagirire ala qabriha ku ntaana ye ekitegeeza ki nti waliwo abantu abamu omubaka be yagaanibwa okusaalira ng'abannanfuusi mungu n'avuga toddayo n'oyimirira ku ntaana zaabwe wala tusalli alaihim era toddayo n'okola ki n'obasaalira naye omukyala olw'ekitiibwa ky'omuzikiti nabbi sallallahu alaihi wasallam kyamuwaliriza okugenda n'abaga nti bannange omuntu bw'afanga bw'atyo
muntegeezangako kubanga entaana ezo ze mulaba mamlu'a zijjudde zulma ebizikiza naye Allah subhanahu wa ta'ala yunawwiruha aziteekamu ebitangaala olwa saddaaka zino bannange zetuwaayo olwa emirimu emirungi gye tukola kubanga tewali kirala kyonna ky'oba osigadde okuggyako okubeera ng'ofuna ebyo ebiba bikuweereddwayo abantu bo. Naam. Essaawa eno naam waliwo omuntu agamba zuluma waliyo ekizikiza naam nze mbafudde kimukwatirako muntu tolowooza nti abantu bafa bakola abantu bafa mibiri naye emyoyo gyabwe gisigala nga miramu era abantu bajja kubonyaabonyezebwa era abantu bajja kuyingira ejjana naye sababu bonna abawaayo bayingira ejjana. Allahumma amin. Tujja kuyingira ejjana. Omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yagambye kullukum tadkhuluna aljanna, mwenna mujja kuyingira ejjana illa man aba, okujjako anaabagaanye. Basahaba baaliwo bambuuza nti ana asobola okugaana ya Rasulallah. Yagambye omuntu anaagoberera byenzize nabyo yejjana agimaze, naye anaabigaana bannange ajja kubeera nga akoze eki, akoze bubi. Nabwekityo okuwaayo kuno kwe tugamba ye muntu okuwaayo ng'owaayo lillahi kungo oweerayo omukaddewo ng'omanye ekintu kyayo, kubanga kulla ibnu adamu khata, mwana adamu yenna musobya, naye wa khairul khata'ina at-tawwabun, abasobya abasobya ate ne bakola ki, ne beenenya. Wama yudrika, omanye otya oba kitaawo naye yalimu abo abasobya kubanga atuukiridde. Naye ebyo ebitonotono bisangulwawo bisadaka. Katono ali mu ntaana shefe gogambye kitaffe tuweereyo bwe musuulirayo omutwale essaawa zino. Allah nga agutegeera lwaki tagutegeera? Allah azze emyoyo gy'abaddu mu ntaana gadi fulani wuuna ali bwati ne bwati, fulani wuuna akuwaddeyo. Nkugambe ebyo bifaanaganako nga bw'olaba yaka, tetujja kubakubira bifaananyi by'aba Firawuna, tebiriwo kati olwalo Bahamana. Tubakubira ebifaananyi ebiriwo kati, nti buli lw'oteekayo raswida n'oteekayo ssente ng'amasanyalaze gaaka, buli lwe ziggwako nga gakola ki, nga gazikira. Kyova olaba buli ssaawa tubeera twegayirira Allah bakadde baffe abali eyo, Mungu abeere ng'akola ki, abasonyiwa. Naye ate bw'oba owaddeyo fa awula, kikisinga obuki, kikisinga obulungi. Abanga emizikiti gino gy'olaba egizimbibwa n'okugirongoosa, kugirongoosa renovation, ne tukola buli kintu kyonna kirina embeera ey'amaanyi ennyo mu ddiini yaffe ey'Obusiraamu, kuba Obusiraamu kwe butambulira. Ate kyekiweesa ebitiibwa byonna, eddiini eyaffe ey'Obusiraamu kyekigiweesa ekitiibwa. Toyinza kubeeraawo nga musaalira mu kiwempe, owulira gwe n'olowooza nti waliwo ajja okubawo ekitiibwa, kuba omuntu atambula n'ekitiibwa jamaani. Ogamba baani nti Basiraamu baawo abali mu kiwempe awo, kiragira ddala obuntu obutali bugunjufu. Ate ensi egenda ekyuka. Omuzikiti gwe babagamba gwazimbibwa dda, ne bwe guzimbibwa gwakaddiwa, kubanga buli kintu kyonna kirina okukola ki, okukaddiwa. Olwali tuli ku mulembe gw'amasimu, ensi yonna tugikutte, kati tuva kwogera n'ab'e South Africa, boogera n'ab'e Dubai. Gw'osuubira nti omuzikiti ogwaliwo ku mirembe gya jjajjange Sudi Kadooli, nyomanyi jjajjange yafa 1994, gwolowooza nti gwe yalekawo gwe gulina okubeerawo, kati ali myaka 7 n'ekintu ng'ali awo wansi. Kati ekimuyambako gwe muzikiti guno gwe yazimba, jjajjange yazimba omuzikiti, wadde gwaddibwamu ne gukola ki, ne guzimbibwa, naye Allah asigala amutwala mu maaso. Tolowooza nti be guvaawo abazimbawo kaabasanda, ate empeera zaabwe ziba zikoze eki, ziba zikutuseewo. Naffe be tunaaba tuvuddewo jiili eno eriwo, generation eno eriwo, be baliddawo abaliddawo ne baguzzaawo ku mbeera eribaawo, oba balizimbisa gundi sepulingi oba balizimbisa ki, era tuli batusigala tukola ki, tugabana empeera ezo eza bulijjo ze tulina okukola ki, nga bano tebakendedde na bano tebakendedde. Nono omukyala gwolaba lwe tubaddeko Ummu Mahjan yasigala afuna empeera ze ez'okulongoosa omuzikiti wadde nga yamaze okuyingira ki, entaana, kuba yateekawo sunna eyo ey'okulongoosa omuzikiti. Kakati ekyo ne kitegeeza ki? Ekyo kitegeeza nti emizikiti dawru nadhaafa fi hayaati al-muslim, girina role y'amaanyi nnyo ku bulamu bwaffe ng'Abasiraamu, kubeera nga tugiddaabiriza. Ekisooka
okubeera nga tukikola ki tugizimba obupya. Omukyalo ono gwe twogerako Nabbi sallama yeegomba nnyo olw'ekigambo ky'omuzikiti okubeera nga shahidan nga mujulizi abeerawo ku jeneeza ye, naye wadde bano baali bamusubiza empeera z'okusaalira omukyalo ye yakola ekintu ekirungi ekyokubeera nga alabirira emizikiti. Fe olwaleero mu mbeera yaffe tokyasobola kuva wano, ffenna tetujja kuva wano tugende tuzimbe tukube obudongo tukube gundi, wabula ssente zaffe zezino tweyimirira tusobole okubeera nga naffe tugabana, tubeere nga tugabana, tuteekewo abakozi babeere nga bakola ki, nga bazimba omuzikiti ogwo nga guddayo okubeera obulungi. Abooluganda, omuzikiti gulina embeera y'amaanyi nnyo ku mbeera zaffe ez'obusiraamu. Ekisooka, omuzikiti ogwo mwe tusomera. Abantu abasinga bali 80% irimu bagijja mu mizikiti. Naye kiri nnyo okusomera mu environment nga mbi. Gwe n'obeeraawo nga wooli tewakusanyusa. Alhaji okitegeera bulungi. Oteekwa kiringa bw'ozimba ennyumba yo. Toyinza kubeera mu nnyumba yo. Nze mu muntu azimba ennyumba njagala nnyo asooke kukola munda. Wasiza walootera. Okusinga okukuba kuno kungulu ng'ate munda buloka njereeri. Tesooka ozimbe ekisenge kyo ky'osookeramu n'eddiro ne bw'oba tonnali kuba plasita. Osookere ekisenge kyo w'obeera. Kati nawona we tufunira irimu eno gy'olaba gye tufuna olwaleero va ku bantu abataddeko rediyo olwaleero. Naye swala kuwereka okusaalira jeneeza kukola buli kintu kyonna tubiyigira mu mizikiti. Awwalul madrasa ly'essomero eryasooka mu taarikhi al-Islam eryo ery'e Madina ly'olabaawo, jami'a olwaleero ziriwo, university eriki, abantu bali ku doktora, abantu bali ku magister, naye ekyasooka irimu yonna yavaawo Madina. Olwaleero yonna erimu eri ku Abu Huraira basomera tebalina university muzikiti ga Sa'id ibn Musayyib balina muzikiti ba Imam Malik awo e Madina bafukamidde muzikiti. Fete tumanyi bukulu bwa muzikiti n'abaddugavu fe tugiraba, naye omuntu atambuddeko mu nsi abantu bazimba emizikiti. Ekitegeeza mmwe kati fe tudde mu percentage mmwe aba blackboard abasomye ku nnoni nga bawandiika ku blackboard muyinza okuba nga mulinga nga 8%. Fe abasigadde ffenna mwenna mizikiti. Emizikiti gino gye gituwa ki ekyokukola? Barlaman, parliament yaffe. Mu Luwarabu bagiyita barlaman. Bagita Barlaman. Parliament yaffe. Obula ssebo. Uli ekigambo ky'ekitiibwa. Ye parliament yaffe. Basahaba ridwanullahi ta'ala alayhim be baalinga bagenda okulonda khalifa nga Nabbi sallallahu amaze okufa baatuulanga mizikiti. Majlisi shura okubaganya ebirowoozo, okwewa ebirowoozo bonna nga bali mu mizikiti. Baya zonna ezaakolebwa zonna nga bali mu mizikiti. Ye parliament. Owula sebo ye somero ye university owulya ye primary yani byonna biri mu muzikiti. Nefa kaifa ofaanana otya gwe azimbye ng'abasiraamu mitwalo na mitwalo abagenda okukola ki okusaalira muzikiti gw'abasaana nga buli asaaliddemu ogabana. Allahu akbar. Ebintu bino oyinza okubirabanga ebyokuzanya. Allahu akbar. Laba akawunti eyo ng'ogabana naye nga wateekako siringi 10 mpaka Allah lwalizingira ate buli muntu yenna abeerenga mukakafu nti buli ataddeko siringi z'10 tetugenda kubeera nga tutuuse mu jjana nti buli muntu agenda kubeera mu nnyumba ya gundu kuba yateekako miliyoni. Wabula buli muntu yenna agenda kubeera mu lubiri lwe. Embiri zaawukana shekhe. Nabbi sallama bwe yatuuka mu ggulu yagamba nti mu ggulu mulimu maala ayinu ra'ati, mulimu amaaso ge bitalabangako, wala udhunu sami'at, mulimu amatu mu jjana ebintu ebiriyo nga tegabiwulirangako, waliwo ebintu nga tebiyitangako ku bwongo bwa muntu. Nabbi sallama n'atenda ejjana n'agamba nti endabirwamu zaayo owulira ssebo zaakolebwa mu lu'lu'u. Ababeera munda balaba ebiri ebweru, n'abali ebweru balaba ebiri munda.
okutangalijja okulyawo olwayo jamaani oyinza okukolerera eddirisa limu ery'ennyumba omwaka mulamba ennyumba ng'ogitaddemu bipapula nga biganye naye wali byategekebwa dda eri omuntu nga n'ensi tetunabeera mu duniya yajjala gyeri etulindirire ate ekirala abantu bajjukire Sheikh Karim nti waliwo Kampala omulaba kibuga kyaffe naye waliwo lw'otuuka mu kibuga n'okitunuulira bw'oti ng'ennyonyi neetera okukola ki okugwa gwe njogera naawe otambuddeko n'otunuulira ensi ng'eyaka tajalaga nti abaaye ladies and gentlemen kati mwesiba enkoba n'otunuulira we mukkaluga naye wano mu bizimbe bino byonna ekitaawe kiri luddawa ng'ensi yonna eyaka mala aino ra'at amaaso nga tegakola ki olunaku lwe nasooka okugenda mu nsi eteri Uganda neewuunya nnyo era olubuto ne lukyankalana ne nga nti ya rabbul alamin wo wano bwendaga nga ndaba ensi njeru nga ndaba ensi ki njeru be bagamba nti ejjana erimu ebintu ebitalojjeka Mungu bye yagamba Nabi sallallahu alaihi wasallam walaqad ra'a min ayati rabbihi al-kubra be yagenda mu ggulu yalaba ra'a min ayati rabbihi al-kubra yalaba ebyeneena ebiri mu ggulu yalaba ebintu ebyo gye tukolerera yalaba ebintu kwegamba naye yennyini ne yeewuunya nga naye bamutambuza tuwa gye yaliko nga abuuzabuuza gibuliru kino kiki nti kino kiriwo ekitiriwo ekiti kino kiki kiriwo ekitiriwo ekiti ejjana yamulagibwa omuliro gwamulagibwa naye mu jjana byeyalabayo Nabbi sallama mu ntenda yaabyo yabitenda naye ne bimukola ki n'atuuka ekiseera nga naga nti bannange kiri eri kizibu nga buli omu alina olubiri lwe buli muntu alina olubiri lwe ate aruluha sab'u samawati nga lwenkananga eggulu n'ensi si wano mu Uganda olubiri ziringa nnya olw'ejjindi embiri ziweddeyo naye olubiri olulimu buli kintu kyonna embiri eziri nti tajiri min tahti al anhar wansi waayo migga nakuwa ekyokulabirako ekya Balkisi yava ewuwe n'agenda e Falastini wali Sulaiman naye bwe yatuuka wali ate ye Bolapu yali tamuyina yali talina tails yali tabirina era agenda n'asitula ku ngoye ze bw'ati ng'alaba ng'ayingira amazzi okiraba Sulaiman amuga nti innaha qawarir zino bino ndabirwamu tambula butambuzi si mazzi nga tabirabangako kati naawe olina ng'ate naye kabaka nze nakayingira mu mbiribbiri nyumiza gonsinze yayingirako mu lubiri lw'ebbanda amperekeddeko Seeka Abdul Bedi Kamulege nemuwerekera mu lubiri lw'ebbanda nenkulabirako naye kensobola okubuulira akamu bwe tutuuka ku gate embeera we yakyukira ngenda okulaba abantu basatu n'abalala basatu batambula bwe bati badduka mpolampola emotoka eri mu makati awo byatandikira kati gye byalaga sijja kubuulira naye olubiri olwokubiri nali nnyingiddemu olubiri lwa Kabaka Salman Emina bin Abdul Aziz Allahu akbar akubuulira ekintu kimu tumala omubuuzaako sono batulondamu bulungi kati oba oyogera naye nkubako ekifaananyi nga tuli awo kaadi zajja mu Uganda nga tuvuddemu abantu babiri yali tanaba kufuuka his excellence the ambassador Rashid Yahya Semodo nga tanafuuka kati kaadi ejja bagamba nti kaadi z'abanaayingira mu lubiri kubanga tuva eno bagamba oli mugenyi wa kabaka yakweyitidde ajja kukulabirira ate bwe mutuuka eri ate ne balondamu abagenda okulya naye ekyemisana ng'omutunulako bwoti kati kaadi bwe zijja mwena tebabatwala era balondamu ndowooza n'ejjala bati bajja kutulonda kaakati kaadi mu butuufu batandika okugamba nti kaadi genda okola oli ajja ruumu nga bw'agaba naye minna mubeerawo bwe muti kati Uganda nga baginkwasa yange his excellence asigadde awo tajja kugenda Abdulkarimu yagenze kati aŋŋamba wayi oba wayi ndigimpadde gwe n'osigala
kuno gy'osomedde kuno gy'owangaali ndikaso ebbanga lyemaze eno sinayingira yeeyo nvaako nze ndi ku byange olwogera lwarabu lukago n'oyogera kino nga ndeka lwaki bagimpadde naye sheekhe kankubuya ekintu kimu olwasa abasajja nkubuulire kye nalaba ebiri esijja byogera naye eri tumaze omukwata mu ngalo we tutudde holo gye tutuddemu nga tulinga abatudde mu gold saabitegeera kati amukwata mu ngalo ate ayingira mu kisenge ekirala naye nga tulinga abantu 15,000 nga lwo tuyingira mu dining naye nga dining nga waliwo layini embuzi bazisibye ku misito bwe bati nga dining evanga wano abamanyi palo weero wano old Kampala n'okugenda eri ku mabirizi eyo dining tomanyi kyakukwatako tomanyi na kyakuleka ate nga nawe olina ebyetaago byo otunulako obutunuzi bw'oba olina ebyetaago byo oyagala okukwata ogamba akabuzi bankateeke mu nsawo katonda baffe nawe katoyogete ku mbiri ze mu butuufu ombiri Allah n'agamba nja kukuzimbira olubiri mu jjana luba lubiri luba luki ate nga tolina kyosobola kukompeyalinga wano ku nsi kuno tosobola amagezi agazimba wano Allah yagabawa naye gw'osubidde otya nti ate oli yennyini azimbye nga kubala wagati bana Allahu lahu Allahu mu lulimi Olwarabu ye faa'ili ye mukozi yennyini yazimba baitan fil janna nyumba muki mu jjana bismillah sabo Sheikh Abdul Karim njagala tukkiriziganye ti Allah bw'ali tumma ejjana tulibeera ffe nnyini ffe tujejjeemu kubanga boddako emabega mu byafa eby'obusiraamu ffe kati tuli mu kuzimba awantu nga ne poloti tetugiguze naye abasajja bajjajjaffe abasajja abaasookawo mu busiraamu baali beetandika bwetandisi bamagatto bo ne basalawo ne bagula ekifo kati naye buli babuswavu bw'amaanyi nga tutuuse mu maaso ga Allah tuvuga nti ffe baagula ekifo naye n'okuzimba kwakola ki kwagaana tunuli olwaleero abantu b'e Madiina ba Muhammad sallama bavudde e Makka bagenze e Madiina baguze nabbi yagulawo olaba yagulawo ne ssente ze ate n'azimba so bala nti Allah subhanahu wa ta'ala bw'aba ayogera mu Qur'an agati faman zuhziha ani nnaari bannanga omuntu alyesambisibwa omuliro wa udkhila aljanna nayingizibwa ejjana fakad faaza aliba yeesiimye kuba waliwo abagenda okubeera mu kompawundi yaayo waliwo abagenda okubeera ku lubalaza lwayo naffe twagala tubeere mu nnyumba yaayo Allahu akbar n'olubalaza ng'oliawo ku lubalaza tuyingira lwolwe lwangu okubeera ku lubalaza lw'ejjana kyo kyoyita ekyokuzannya sooka obuli siraatu batuusa ku lubalaza siraatu be baba bagyogerako ega jisirun mamdud jisirun katindo mamdudun akeegolodde obulungi be baali bakatenda bagamba kalinga olwoya lwa kakowekoowe yamtad kagaziwa hasba amali labdi okusinziira ku mirimu gy'omuddu obanga boolaba obwogi bw'ejjirita ye siraatu egyowulira maaso waliwo abasajja waliwo bamalayika abakambwe mungu alina bamalayika abakambwe gagandi faliyad'u naadiya agenda kuyita akakilabu ke naye aga sanad'u zabaniya nange nyina ejje lyange ezibizi libayita zabaniya naye zabaniya ebuuza ekintu kimu man lahu jawaz jaza lahu alina ebiwandiiko yayitawo wa inna falyaskutu fi nnaari wassa ekyo gwa muliro biwandiiko bye bikuyisaawo ebirimu n'omuzikiti jawazi safari ng'okutte ekikumi kyo nga kyowuuba ye pasipooti yo ya Allah zale sawa 5 nempaayo naye wanuwo wazibu abantu balala bagenda giyitako nga boolaba nabbubi abantu bagenda kugiyitako kalbark ng'olumamya abo bonna bantu bagenda kuyita ku siratwa ne siratwa ki ekigituyisaako mirimo gyaffe gino saddaaka zetuwaayo n'olwensonga eyo Allah okugamba nti faman zuhziha ani nnaari omuntu aliyesambisibwa omuliro wa udkhila aljanna nayingira ejjana fakad faaza aliba akoze eki aliba amaze aliba yeesiimye okutte fayiro zo mulimu saddaaka mulimu eswala eswala ezaffe za bitulituli jamaani eswala ezaffe tojagamba nti eswala ojjaggi beera ku 100% ntuufu zino ezirowooza oba okyagiri mu tiyagaasi n'avuga
nodduka emisinde nogaati wali nange mbadde tutegedde mpulidde kivuga kikubye nange nenkola ki kakati embeera eyo tulina kuyitiriza kukola mirimu mirungi abooluganda saddaaka zetuwaayo Mungu agani lan tanalu albirra temusobola kuyingira jjana hatta tunfiqu mimma tuhibbun okujja nga muwaddeyo kwebyo Allah bye yabawa wama tunfiqu min shay'in kimuwaayo kyonna fa inna Allah bihi alim Allah akikola ki akiwandiikira akimanyi buli wokwata n'owaayo tolowooza nti Allah takimanyi Allah akimanya era naawe kennyini kyekintu tataqarrab biha kyosembera nakyo eri Allah njagala kukuwa ekyokulabirako kimu nti olwaleero wiiki eno ogiraba tugiwunzisa olwaleero naye omuntu Mungu ayagala nnyo omulimo gwokoze ng'ogukoze lillah ng'osobola okusembera nagwo mu maaso ge ya ayyuha alladhina amanu taqullah waltanzuru nafsu ma qaddamat lighadi osooka otunulya ekyenkya kyojja okwanjulayo gwe kennyini ekigambo ky'okwanjula kinene tekutiisatiisa waliwo omukungu omu yagamba naye obusajja obwo bulimba bugenda ne busoma ebintu ebiri mu ntaana n'olowooza nti bwali butuuseeyo mawulira ssebo ne bukulemesa n'omwenge gwo gwe walikoze ki gwe walinywedde omuddu wa Allah yamujjulula dda naye yayogeza mu ngeri ya tahakkum yakudaala naye olwayo bino bye tukugamba fact bye mazima byebiriyo nti emirimu gino gye tugenda okwanjula hadisi nyingi zibasomeddwa abashekhe bayambala basomye baani bonna bejjukira mikwano gyange waseeka nti teri kintu kijja muntu mu nvuba illa sadaqa okujjako saddaaka mu byo njagala okuwa ekyokulabirako basajja abaali nga batambula mu ddungu obudde ne bwekyanga ne balaba empuku ne bagiyingira ne bamala okugiyingira ejjinya ne lijja ne likola ki ne libikkawo abantu bayinza obutamanya mpuku naye ejjinja lijja ne libikkawo ng'ate ly'amaanyi bwe lyajja abasajja bali munda ndi bannange buli muntu yenna asembere eri Katonda we n'omulimo gwonna owulira gwe yakola ng'akoze lillah temulimu riyaa temulimu kabandabe temulimu kino abasajja baasitula emikono gyabwe ya Allah nze nakola bwenti ne bwenti ya Allah nakola bwenti ne bwenti naye nga byonna mbikola ku lwo bw'oba wakkiriza omulimo gwange Allah tusaba otutaase olwayo bantu tugwa bizibu nga tolina mulimo gwonna gwewakola lillah gw'osobola okwanjula ti Allah nayina emitwalo ebiri nenzijako 50,000 ku lulwo nenzimba omuzikiti gw'Ekaabasanda ku lulwo naye Allah bw'oba wakkiriza nzija bizibu bino byendimu Allah awuliriza ebizibu essente zino laayoguni abagagga bangi basibiddwa ne bavaayo nga tewakyaliwo kintu kyonna kyalina kukola okujjako okudda eri Katonda we bw'amala okudda eri Katonda we nga ssente tezikyamuyamba era agenda okuva eruzira nga sigiri ekulukuse nti kiki nti wallahi natuusa awantu ng'ekirina okunzijayo saddaaka yokka gye mpaddeyo n'alaaja naye Allah nakola bwenti ne bwenti ai Allah nakola bwenti ai Allah nakola bwenti ne bwenti Allah n'ataasa tagana omuddu yategeera ekintu kyange Mungu akwata jamani Mungu akwata Mungu agani inna batsha rabbika la shadidu benkwata nyweza Mungu akwata Mungu yakwata nabiyullah Yunusu n'amukwata ng'ali fi batnil hut mu lubuto lw'ekyennyanja ekyennyanja tekyagana kulya bintu byakyo ekyennyanja tekyagana kutambula ekyennyanja kyali nga kigenda wansi alindizikiza kumpi bya mirundi ena ali mu lubuto lwa kyennyanja ali mu kino n'ekigambo kyayogera subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin ekyo kyokka Allah n'aga nti bamalayika bagenda maaso ga Allah ne baga nti ya rabbi tuwulira sawtu eddoboozi dhaifun nga linafu nnyo ng'ali fi ka'i al-bahari liri ku ntobo y'ennyanja naga nti hadha abdi Yunus bun Matta oyo muddu wange Yunus lakad habastuhu musibye mu kifo atasobola kuva musibye watasobola kuva naye Mungu omulaba nkulayi bwagati falawula annahu kana min al-musabbihin senga teyalimu abo abammanyi lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun yali maze mu lubuto lw'ekyennyanja paka lunalizuzeeko ensi naye yayogera ekigambo bamalayika ne bagenda fasajadu tahta arshi rrahman ne bavunnama wansi wa arshi ya Mungu ne baga nti ya Allah
omuddu wo Yunus buli ssaawa abadde omulimu omulungi gwakola nga buli ddakiika emirimu emirungi gikola ki girinnya naye ya rabbi musonyiwe n'agandi mutadde Mungu namu ekyenyanja kimuwandula ekyenyanja kyali ku biragiro tekimujjaako oluliba tekimumenya amagumba tekikwata ku maaso wadde ku nnyindo kati abasawo bange babuuza ab'emulago oxygen yamujjawa ng'owakola oxygen mbamanyi kati bajja kubuuza naye aseka ebintu ebyo byetaagamu okwetegereza oxygen yavaawa kati oxygen gwe wamukola wali okozeeyo oxygen Allah yenanyiri oxygen yamanyi temubuuza temubuuza oxygen yamuleeta automatically n'abeera mu lubuto lw'ekyennyanja era ekyennyanja kyali ebintu byakyo ennaku esatu ze yakimalamu fanabazahu ila al-ara Mungu ekyennyanja ne kimukanyuga ku ttale ate Mungu musaawe eyo n'amezaawo min shajarati yaqtin mu muti ogwalina ebikoola alina okwokebwako musana agenda okuddayo ng'atayidde ku layini ekitundu ekyo bakintuusaako kiri wakati w'ettake ne Siriya awo okkirira baaterekawo abatake ekimuteeka lukwate nemuteeka wabbali omugadi waayi nkutuusiza nange ndi ku biragiro tonnenya Mr. Yunus Mungu n'abezaawo omuti ne gujjako ebigo naye ffenna tubeera mu batuni lhuut mu lubuto lw'ekyennyanja tulina ebizibu naye ebizibu ebyo ssente zaffe tezisobola kubimalawo wabula buno bwe tuwaayo ate bwe butaasa ebizibu saddaaka gy'owaayo eno ng'ozi mu muzikiti yetaasa ebizibu sheekhe yetaasa ebizibu naye ebbanga litunaamala nga tukodowadde wabula ssebo Mungu ayinza okutuleetera ebizibu nga by'amaanyi maliriza njagala kusembyayo ekintu kino nti ekyafuula abantu b'e Makka n'ab'e Madiina okubeera nga baasigala mu byafaayo okubeera nga bakyayogerwako mpaka olwaleero emyaka 1439 nga boogerwako ayi eno gyeŋŋenda okusembyayo nayo aye egamba eri mu surati Hashri aya ya 89 aga nti lilfuqara'i almuhajirin abantu bali baalesebwa ebintu byabwe abantu b'e Makka ne basigala nga baavu naye Allah yasigala nga aboogerako era nga basabirwa olw'obugabi bwabwe aga lilfuqara'i eri abaavu almuhajirin abasenguse alladhina abo ukhriju min diyarihim abajjibwa mu mayumba gaabwe kifuba ne baleka amayumba gaabwe wa amwalihim tunuulira gwaganya okuwa ssente bannange basajja bano ejjana gye tugendamu ffenna Mungu aga nti wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun ne ku lw'ensonga eyo muvuganya abakola ki abavuganya basajja bano baalesebwa ebintu byabwe Allah byayogerako min diyarihim amayumba wa amwalihim ne sente enkalu naye ebyo byonna baabireka yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana nga kye banoonya Allah abasiime wa yansuruuna Allaha wa rasula ng'era kye banoonya kutaasa Allah n'omubaka kubanga omuzikiti gwe tuzimba gwakwogereramu Katonda Allah subhanahu wa ta'ala n'omubaka we ye ibaada gye tukola Mungu agamba nti ulaika humus sadiqun abantu naabo bannange baali boogera mazima tebaali tebakwenya bamuhajirin kubanga tabalekayo sente zaabwe nga gwe bookwata sente n'oziwaayo ng'oziwaddeyo kuzimba oba n'ozireeta wano ku paalo oba n'ozisindika ku ssimu oba n'oziteeka we bakulagiridde awalala abantu abo Mungu agamba ulaika humus sadiqun abo nno boogera mazima mu busiraamu buno naye walladhina tabawwa'u ddaara abantu bali abaabategekera gye bagenda okulaga ab'e Madiina baaniriza abantu be batamanyi baaniriza abantu empunzi babategekedde we bagenda okusula fe olwaleero bagundi bano ba refugee tubakolera ne kampu we balina okubeera naye bali tebaakolawo kampu nti abantu bamuhajiriina Mungu aboogerako agamba nti wal imaana min qablihim nga bakulembeza bukkiriza abantu abo yuhibbuuna baayagala nnyo man haajara ilayhim bana abaava e Makka wala yajiduuna fi sudurihim hajja mimma utu nga bifuba byabwe temwalimu kakica yenna
kaki kyagandi abantu bano golwaleero omugenyi naali ewuwa ekyemisana olwaleero n'enkya n'alyayo ekyemisana n'abaana batandika omugeya gandi ye alaba lwassande lwajja sajja oyo naye ku lwassande lwe baguze enkoko yaffe lwajja naye abasajja bano ab'e Madiina yuhibbuuna man hajara ilayhi bayagala nnyo abaasenguka wala yajiduuna fi sudurihim haja mimma utu tebaafunamu kakikya yenna mu bana abaabajjira okuva e Makka wayusiruuna ala anfusihim beerekereza ekigambo kino wayusiruuna ala anfusihim bo bennyini beerekereza emitima gyabwe kwako akatono ke baalina abaayo okwerekereza kintu kikulu walau kaana bihim khaswaswa wadde baali tebalina bano ab'e Madiina si baali bagagga nawe wazimba omuzikiti toli mugagga naye kwerekereza newerekereza ekigambo ky'okugamba nti mbadde kabulubandi kankerekereza akakasanvu kakano nkateekeyo kwerekereza kwa bulubandi oba omwagala wayusiruuna ala anfusihim walau kaana bihim khaswaswa wadde baali tebakola ki tebalina tewaliwo bagaggafugge abaliyo baali batono nga ba Said ibn Rabia kuba Said ibn Rabia yali mugagga yagamba Abdurrahman ibn Awf n'amugamba nti ana aktharu al-ansari mala nze gwolaba wano wadde nabbi atutaddewo nga tuli baluganda ana aktharu al-ansari mala nze sente nina abagagga baleero buli gwoga nti olina sente akutunulira ate nga munyiivu nnyo kubanga ekiddiryaga nti oyo ayagala kunsaba naye oli amugamba nti ana aktharu al-ansari mala nze nsinga ba answari bonna abantu bano bonna bolaba ab'e Madiina bonna bajja wange gye bafukamira abasajja bano beerekereza walau kaana bihim khaswaswa wadde baali tebalina Mungu agamba waman yuqa shuhha nafsihi omuntu Mungu gw'aba awonyezza obukodo omululu omutuube n'amuwonya n'akwata ku ssimu ye n'awaayo ng'awaayo ku lw'okuzimba k'abasanda fa ulaika humul muflihun abo nno be beesiimi abo bakoze ki basanyufu balina okwesiima kwabo abawonyezza obulwadde kubanga n'obukodo bulwadde jamaani obukodo bulwadde guno obuzikisenga gwaggwadda kubanga waliwo abasajja asobola okukwata milioni 3 kubanga lwaki nga sheekh awo njagala omaliriza ensonga eyo onzijukiza ekigambo bakyogera myaka 2 emabega n'ogamba nti tolaba lwaki mulago bataddeyo ebisulo bingi ebyabakansa ab'emitima naye n'otalabayo ekisulo webateeka abalwadde abobukodo oyagala n'obulabeyo ne woodi ya bukodo baseeka bagende batandika oba kubipiso salaamu alaikum waalaikum salaamu kiki kyakisa obukodo kuzita okwega naye woodi tugende nga tulambula abantu obulwadde Mungu agamba nti obwo bulwadde obukodo bulwadde jamaani Allah wemu obulwadde bwatulaze obukodo bulwadde naye woodi bajjanjaba era senga bamala okujjanjaba ebintu ebyo ebadde Allah ze yateekawo ensaalwa bukodo bukukuuzi gundi ebyo ne bijjanjabibwa ensi eno yonna etereera naye olwayo teteredde bipresa bivaawo bisukaali bivaawo biki ebyo byonna bivaawo singa abantu bakwata endwadde ezo ne bazikolera woodi emulago tehaji gundi bageze kumulambula ki nti yalwala ki bannange munange ali mu woodi 7 yalwala obukodo oli ali mu woodi 6 yalwala kyensaalwa oli ali mu woodi 5 nti kiki nti oyo Yusufu mutuzimbire woodi awe mulagwawo kumpi n'omuzikiti teekawo kawoodi nga ko kakujjanjaba abasajja tuze ki ne medical form zikolebwe tukwate ekigagga kiriawo mu kikubo kirina byake naye mugenda ne kibatonula bwekizinga naye nga senta ziri mitirawo bigere nga tuleeta kambulance oli mulwadde nekutwalire mulwadde walwala obukodo ate obukodo jamaani bubatuze obukodo n'omululu gubatuze omuntu ne bagandi pressure yavudde ku kitanda yeebase mulamu naye abantu balowooza nti yeebase mulamu abantu abafa nga bafa bagitatan siwakanya ajali ya Allah jalla jalaaluhu naye waliwo abantu abafa nga bo bennyini be beesudde mu kuzikirira shehe kankuye ekyokulabirako n'abatuwuliriza bw'oba kibanga tekikutuukangako kibanga kyali kituuse ku mulwadde ne bajja ne bakebera ebyuma ne bigwayo bamugamba nti okola ki
nze ndi musuubuzi nina container 10 kakati genda ojjeko amasimu oddawaka weebake wiiki 2 olowooza kikyafe kiba kitegeeza bamuwadde woodi addeyo eddagala balimuwadde naye ffe bojje waffe tuga nti genda ogabeko exactly genda ozimbe omuzikiti n'omuwaddoozi package kola kino na kino otebenkere okakkane Allah akuggyeko pressure akuggyeko stress ajja kuggyako buli ndwadde gwe gy'omanyi kwata bagtatan nga omuntu obadde omanyi sheekha oyogera obulwadde abantu bayinza okulowooza nti maybe naye kambabuulire obukakkamu bw'oleeta bw'oyogerako nga buvako mmwe omusajja omu baabuuda awo Jidda omu mu bagagga waali adispatchinga zino emmeeri lugogome ezisinga wano ku Mediterranean ezigenda Brazil ezitambuza sukaali all over the world bamukubira essimu bano abasajja ba clearing agent ku mwaka bana bambala balinga bafuzi b'ennyonyi gundi n'etambula nga bagiraba wagyeraga kutuusa ng'etuuse bagirabira no computer bamukubira essimu we are very sorry emaali esse mu nnyanja emmeeri eweddewo mulimu nga $1,000,000 nga 10 kiki nti emaali eweddewo we are very sorry naye tukola ekisoboka n'agamba nti nedda naga ssebo fe abakugamba fe bannannyini mulimu wabula emaali ekoze eki n'agamba don't waste my time eyo maali si yange n'ajjako essimu n'agenda mu maaso n'obulaadi bwe kaakati wayitawo eddakiika ziizo essaawa eyingiddewo banoonyereza bakoze emmeeri zigenze z'amagye ku zirawuna zirayo bitambula nga bafuna obukakafu nti emmeeri y'ono baakagidispatch nga dakiika 3 gyera eseeyeeya egenda mu bulaadi emaali nga teyina kyebadde nga waliwo emmeeri endala eyasse naye wabula ono emmeeri bwe yeyina okugenda nebanga waliwo ekyetaagisa kati dispatching eno namba 2 endala eyagenda nga si yoono kati olw'okuba bano ku checklist yaabwe eno yeyagenza tebafunye eyo mu mazzi babagambye nti esse kaakati nga bamala okufuna obukakafu nga bamukubira essimu ssebo mukama waffe amawulire ng'otugambye wagajjeewa kubanga tumaze okukakasa nti emmeeri yo weeri era esseeyeeya gyeri egenda mu Brazil n'agamba nti mbadde seetaaga kutegeezebwa era mwe mumpa information naye nze manyi nti nsaddaaka mpazzaka Allah ye mukuumi w'emmaali eyo teyafunamu kwekanga ng'afunye essimu naye omugagga bamukubira akasimu nti kakamunye kaweddewo mu lwera ate kakyaliwo azirikawo ate batandika omujja mu ntebe kiki emmotoka eweddewo insurance munoonyeza ba insurance ekifo ky'okunoonya seeka munoonye ba insurance mubandeetere insurance kaakati sheekhe kyakugamba omusajja afunye $1,000,000 bakubuna obwaffe ziweddewo teyeekanga olwokuba Allah yamuwa assurance tayina stress tayina bimukanga tayina haramu yena jamani kakati sheekhe kyakugamba abasajja abo batulunga nti bwe bulwadde bwe butulwaza bino bisukaali bipuresha mululu kubeera n'ensaalwa munno tomwagaliza waliwo obulwadde obusinga mwe mufa bino obulwadde obutalina ddagala sukaali tafunanga ddagala puresha tebafunanga ddagala baweweezaako buweweeza kakati n'obeeraawo naye ng'obulwadde baseeka baddokita baseeka we bali omusajja omubuuza n'omugaa nti kiraga nti seeka tolina ddoozi empitirivu oziino aga nti teetegeera kale obusiraamu lwaki teweetegeera ng'ate ne ssente olina ekyokulya okirina emmotoka ogirina amaka ogalina bizinesi zitambula naye teweetegeera olw'omululu endwadde ekusenkenya koza sheekhi kino senga kyaggwadda agagga Allah abamu be yasitula wallahi senga kyagwada senga tekyetaagala babaseka basajja basatu bokka basajja basatu nti kyetaaga sene kyeke bisatu kyeke bigira ki ekyo kigwe Mungu ma naqasa maali abdin emaali y'omuddu yonna tekendeera bisadaqa lwakuwaayo saddaaka bali yazid yeeyongera bweyongeza emaali y'omuntu yeeyongera Allah tayogera bw'oba tozitoddeemu ekendeera bw'oba ozitaddemu Mungu atuusa ekiseera n'akuleetera oluusi ekirwadde nekizikumalako musajja omuntu wabusanga mulagaawo nga tebannakotandika kukola renovation eno eriyo olwaleero ng'ali ku ward 6 sente azirina
naye nga atunudde ku miti egiri eno wansi bw'oba ogitunulira egiri ku wodi 6 ndoozi egiri awo ali awo ku lubalaza bwati naye nga jamani akaaba maziga kiki ekikaabya bunyonyi akanyonyi nga jamani kali mu mirembe gyako keyagala kabuka kava wano kadda wali kagirane kalibagala naye wavanji nti bwe sifuna muntu anzijja ku lubalaza wano kunziza wali sisobola naye nga buli kintu kyonna kikozeseddwa senensi irina buli kintu kyonna yetunulira raha eddembe akanyonyi ako lyekalimu naye kyeki ekifuula obunyonyi kubanga nabbi teyali buleese mu hadisi law kuntum tatawakkaluna allaha haqqa tawakkulihi senga mwali mwesigamira Allah obukakafu bw'okwesigamira la razaqakum yali bagabidde kama yarzuqu at-tayr nga bagabira akanyonyi kakeera ekisakiro temuli nikagaza subhanallah bismillah tawakkaltu ala Allah ate bukeera kutendereza Allah bwe butuzukusa 11 subhanallah alhamdulillah ne bugenda mu dunia waliwo akakwata enkumbi nikatunula kati kagenda okulanga omuyembe gwengedde kagenda okulanga omusikwagune akawuka nga kayitawo nga kalyako kalya ko kesigamira Allah waako naye kakati olwaleero ffe toyagala Mungu kyakuwadde ate okikodowalira ate wamala okikodowalira ate omusaba akwongere tasobola kukwongera jamaani okujjako bakwongera mitawaana myereere essere n'otuzifuna mu ddembe kuba buli lunaku Allah subhanahu wa ta'ala akeera okussa malayika 2 emu ekolima emu esaba omuntu awaddeyo ayi Allah muddizeewo omuntu atawaddeyo zisaanyeewo malayika zikola ki malayika 2 emu ekeera kugamba nti ya Allah onaawaddeyo mwongere khalafan ozizeewo ate la ya'suna Allah zikola ki la ya'suna Allah ma amara zisaba edduwa ate omulala ne musabira talafan ziggwewo era malayika nga zezikola Allah towaddeyo jamaani sente z'abantu 15,000 Mungu yazikuwa omuntu omu gozina ez'abantu 500 baganda bali mu nfuufu gye balya gw'olyawo owooza nti ze ne mugamba bali eri mu kisenyi owooza nti tebaagala oli mu faani eyo ekololo tebaagala kukola owooza kimu tebaagala kukola n'ombuuza gwe omutwe ogugwo gulinga gwongamiya nti munene nnyo oyiiya nnyo nawe Allah yakusitula busituli bamala okusitula n'akuteeka waggulu bamala okuteeka waggulu n'obeera omuddu ayogerwako naye nga kyakwagalamu kuwaayo alhamdulillah tubasiibula ti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh